Yesu ketu genda maso tani kaputandi si Busega Film Productions tutandi kaputandi sa tenete Tosende kulikandi osubwa intandi kuhifana jitu genda maso polampola Iranga tulina asa nyurozi kusikurene salimati ya koruna akomiewo Songa nefadi waligoto ina kulikandi omusubwa Tuina pazanye Ashraf Mofilimu ya fitandika tugenda maso mpolampola Ini manyiki duanga Ghost House Patu Senyurozi mwandisi Echadi ntandi kwa bazanye Ashraf ya bade kukamera Atenga sikata wa siraje ya editor filmu eno Mirembe Diana Sound Effects Sekata wa siraje ye producer atenga ya director film Kakaju kila tuge ndofu ni kine chunde chusoka Muzee inanyini njue ya gambo kubanti ye Yaziki buwa uluvanyalurumbo luari rumuruma Na yenga mazima matufu bonawa kongo bazabaji ukulikani baba awo Mumazikago bazika sanduka nkalu Kubanga muzee yari ya rama azikibu mwunju Ilacho vula babana sibaso la kujibe edamu Chebali nukula kukula ikani nyumba bajitunda Tetuga nyo muntu ne waba afudengo mwagala nyo Na yebu amalu okufa Aba afuse muntu mulala to inza kula ikani obeda na ye Katone ya kachima nyanti omuzimbu lijua gumusumbua Gogu chima nyiburu unji gwegu na njini Echa kwa sirichimu Kati edono ya muga ambida wo Ebana Choli nokola kukule kani ugenu na baba kuguze nju bakundize sent Era fubo kulaba ngabuli sente jiwa wae mkugule nju eno baji kusa sura Echowe chitabe mitana jichali mingi nyo kusinzira ngabu endaba Kolechu hey! Ono ya genda yese kira muli mwaba kebe zini haku kebe da Nenga yeta angala kweti kira kubu zito buhabi zibu vyo Era ye ya genda yese kira Echitegeza mutaka, aino kulekani ya fubanga wa asobola Kakano tuge ndo kwetegeleza Yafuge motoka Muzo ichichi Tabuchi Ezange nzagara Muzo iloko nasikute Ezange nzagara Sente niko Sente zuyagara zinategeda utubanja Nsikumeza Nagamba nze Ebi ya papi ya mwebi hivyo Endakano zo neze tuwa kule nyumba sishagala Tutu na mnangu Kati atewa ni nyumba zitu ndibwa Ute nyumba joka yu Nyumba is a good also Ebi oza good is a solo device not returnable Tutu na tewe tuza Waliwe cha maguze chime na koli siti ni endakano Tomani mkutake dewe nji hapu Choka amba tonda bangako Nyumba njiti ma E nyumba ni mja mumpe nyumba Elimuwa mzimu wa mzimu wa muku Fuguba angako umyala kubomu yala kugoba kukusasira Niyo mzimu wa muku fusina na weneba kila Bafuwa mjekuchema na mbuye O mzimu gulewa Tonyumi ya vya mzimu Mwanguze nyumbe ya lima abalo kubeda Nzenga mwa galebi zibu binsure daru Chovula abantu wa mbagwe daru Tonka ya nyobo mpampa Saka kumanyida Muzo inatabuka Echo solo chitikia chulo gilako Tewa chani Nina kumo zenda vanyo echo solo Muzei Mimu naina igu kusosu Echo fetuliba buka yungirizi Muzei ya kuyunga kubaguzi Neeta chitegeza anti munangi Yefeba chi banyini ku Mwamu mani Tombuli la mweru wachi baka yungirizi Muyunga wa antu wabatambula ne kunyumbe ziri mwe mizimu Watagani Bechi wako nchitu Na gambo manye Watagana mwombele ili mwanti nga tukua tanyi ni wanyi Nyiwe wa wasente Muzei kawalia Na jene tula kumeza ni tula engeji ya kudiza mseto Basi checho wili za mzeji enshoma Engeli zijiziri hezi Osi checho Ndwe suso chuli Nituno enyume tujitaya katari Nituno nyaso uwe kukulachi Ujibu gani Mwachi muma njida abantu Mwachi muza njida mzeli zaba Mzeli sina kuma njida abantu Kulu utu mwachi njida wachi Kutule njibu weyu keza Mbua kajifuni bia Mzendaka mga sinori ya tondo Sima nyichiri mwa sima ina zimwa kanya Acho mani uwe mwa kanya mwa sika kange Toma nje wa sasuri ya kunduyo Nyuma mwajizika mwa dabanda Mwajizika mwa kunjifinye kubula Kati mwa sereza ni mwete mwa kwa mwa sereza Yes ok tugende maso Kale
Kwani nechila wikani mpere yunge dokule ikani etama. Mizi mchukula jitila jesiji. Akichumbusa. Ono tacha yara chindu chuna chenina cha kumanya. Mungamu mamujimanyi mamuziki. Yaga mbabe bako lensubi wa matame wene evazi ikanze. Simi kwa takonkoyo kutugua mzimu ugutari guachika. Uzanze. Nkoyo kutugua mzimu ugutari guachika. Kayungirizi bimusobede. Kayungirizi ya huli langa asobedua. Munangi. Ekintu kino sirabangako omuntu gwe nkolagana n'atama bwatyo. Engeri gy'ogambye emizimu ye nadda mu bibi alowooza nno byakusaaga. Gundi tolowooza nti nze mujja kunziba. Oba omuzimu mwaguteekamu nga buli gye mutunda gwe gugoba abantu ezange nzaagala kati. Saagala byakuntabula. Ye wali gofadi kandeete poliisi. Ugamba letele tanki ya maji. Ununamu kanyugile biyapa. Good is a once a solid not returnable. Sijia kubituwala. Ulai kumanyira no kumanyira na afuna block. Uzimpa. Njia kukuba blocka kuchichwa. Ba mkuru. Leka nkutwala abantu bijibena kuyunga ku. Ze nsobola okuyunga kuba kikuba nanyini kutunda. Ogalulira bwerere gulabe si kutwale. Woofiisi bagigadde. Kwata ebitabo tosibaawo bulungi muno temuli kyakubba. Woofiisi yabatunze betaka ate mbeeramu ekyekyokubba. Pitaako. Yatabuka waliwo embeera etuuka kuba ne balowooza omuntu agudde eddalu. Ngenda n'ejjinja lyange. Ogeza neweefula omugezi nja kubba ejjinja ojja kuliwulira. Ekyokumanyira kyoboleka. Nyumba mwali mugimanyi namwe mwenyini. Tugenda maso mwemanyi ennyumba erimu emizimu ne mugiguza munamu. Wemba mwali mujagala nnyo lwaki mwesimwe mwagibeeramu. Kati ne beeyongerayo. Ono ye yabayunga. Eno yali abeere eno. Kati ate ekizibu ky'emizimu ekyo. Gwe waba awazze gwe gutaagala gusooka kukakala ne gusirika ne gwetegereza. Gwiza n'okitwalira emyaka ebiri nga gukyetegereza. Kati ogedde okudde we yakuguzanga n'ebintu byakyuka dda. Baali babeera wano. Ogamba ye wano ye waki? Kati basanga muwala. Kati baagala muzeeyi kw'oliima. Munnange tuyamba otunoonyeze muzeeyi kw'oliima. Bane kw'oliima nga yafwa. Yali abeera wano era omuwala ono yabeera ewaka kuba be baagwirira ennyumba eno. Kw'oliima be bamu ku bantu abaali mu ky'okutunda. Nyumba ya mpesente. Gwe twala eri oba kyekyo kale gamba muwala we yasikira be baba bampesente. Kati enju eyo omwami yange mulemere. Kati munnange ennyumba eremye. Omwami ennyumba yali yagigula ayagala kulayika ne bamuddiza ssente ze kuba ebyapa abireese ne poloti. Endagaano ya poloti. Kuza gwe mwali mukole eyo endagaano tewaaliwo bantu balala be babeya. Abaaliwo. Jjukira ennyumba eri yali ya famire. Era kuva wano omu. Wabeera naye nange simutegeera bulungi namulako olunaku olwo. Kati ekireeta bano abagundi bano abakayungirizi waasiwaasi gwe baba nabo. Kwe butetegereza bantu ki be bakoze bizinensi nabo. Okujja kaata okwetegereza ennyo abantu be baguzza n'ensimbi ezibalibwa mu ngalo. Asobola okuntegeera bulungi nga ndabye so nsobola okwogeramukko naye. Kye balina okulayika ne bakola omalo nekya kyayinza okulayika ndi ayamba. Kwe kulagirira abaami bano abayinza okuba ni we wali ab'ekika abaasigala. Tugenda maaso. Ono kyeyakola ng'alagirira abamu ku bantu alaika okuba ni we bali mu ddiiro. Ebbanga ery'emyaka emingi. Kuba omuzimu ono gwamutabukira. Balamu ebbanga lye gwamala nga tegumutabukira. Obalemu ebbanga lye gumutabukiridde. Kwe gakiwade kikyali kya myaka ebiri gyokka. Awulira obusungu ye Fadi Waligo ageka yakutte ejjinja lye kati omwami ono property master ali kwadiko warest wewe mamaliza omutwe bagukuba ne bagukyusa ne guva mu ki mu mbeera entuufu gye guyina okubanga gufaananamu egenda maaso firimu gye tulaba emanyikiddwa nga Ghost House. Era asinza kulayika ndi neerabira okutumira ku Issa Embarara kuba nkimanyi bulungi nnyo ne bakasima abo mwe musikyasinza okuwagira ekinnayuganda Embarara awo. Tugenda maaso mpola mpola
kakati nga bayitawo nino mwami byankumuuzaako kakati bajja babuze omwami oli lwali bamuyita obakoono olyawo bako ekikulu kindi wamma twebabya alinnya saagala nze kyenjagala oyo mwami be baatunda era mu kutunda ne bajja banguza gwe basanze yono okumunyonyola okubanga ekifaananyi bakirina eky'omwami gwe banoonya era baagala babe nga boogera naye kuba omwami yona etakukuddizibwa ssente ze buzibu ki n'agamba ekyo kyogerwa temukyogere kati ng'agamba omusajja gwe munoonya ekituufu ye yagwa eddalu omusajja eddalu lyayina liri linyoka nonyoka liriko akakoomi eddalu nga liriko akakoomi muganda wooyo aba n'agamba wiiki ey'okubiri onaagwa eddalu kati ate tubadde tukyaline ku ebyo kati waliwo omuganda waabwe oba yagenda ndoza iraaka abanyumiza byonna ebya famire abimanyi oyo gwe badde boogerako yagwa eddalu ate waliwo omuganda wa omulala ye baamutwala eruga iraaka yali musirikale bwe yatuuka iraaka ate n'akuba bagenze nabo amasasi kati omukyalo oyo n'abagaa musooke murabe yali nga yasigalawo mu kika atya n'agamba oyo yali nga mwannyinaabwe bwe yekka oyo kati ate ono ogenda okwetegereza nga ye mukazi wo weeka yalaba nga tebikwatagana n'ayita boda bino byawukanye nga okwawukana banange omuntu nga akigutteko eno ennyumba ekimuwonya kiri kimu kubanja ssente ze bazimuddize kyokka nga n'abalina zimuddiza tebalabika katulabe gye bigwera ne firimu yaffe eno tugenda maaso mpolampola basugugwo omugugu mu kyuka nakyuka nakyuka njeko kyuka oba tokyuka nzengenze tonsiruwala katugenda okudde ku saidi y'omukyala alina omugenyi gwali naye bagenda maaso boogera onaali eno yebuzabula mwana gw'obuze bannange mbeera awo ne ŋŋamba omwana ono yabula nkini nga gyendi banaye mbadde endudde okulaba bagenda omubuuza ku bifa ewaka ebintu byo byayononeka amaka tegakyali maka nsasage yeriwo omukyalo ono nga bwomanyi ebyabakyala baagala nnyo ebintu ebyanguwa okubalabirira okulayika ne babafaako mu mbeera bwetu yanoonya omusajja amuwasa ne najjagwa ku musajja omwavuyavaawo oyo n'amuyisa bulala n'alaba nga si ye musajja omutuufu gwe yali anoonya ne wangubadde yali musajja mulungi ng'abasajja bonna abalala balabika naye lwakuba omusajja yali simaati yala brass material naye yajja afuna omusajja omulala musajja alina ssente kyeyakola era n'anoba era omusajja oyo nalabika okuba niyawangala naye akabanga akawererako ddala naye wagenda okuyita ebiseera omusajja atandika okwekoza obukolomooni akuba ssama mu buliri agugumuka alaba omugugumbo musajja ne ŋŋamba oba kiki kale nno baagezze okutambula mu bifo bingi okujjanjaba obulwadde obwali buluma omwami naye nga tebabulaba kali ng'amugamba byonna byonna ebintu byoyogedde mbiwulira wabula embeera gyonna gy'onyumya gy'oyiseemu ate nange ndaba ye embeera gye nenga gye nayitiramu ddala wuyo ono naye yagwa ku mukazi gwe yalonda ng'alonda mukazi ng'atwala waka ng'awasa amanye afunye ekimyula naye we yatuuka ekimyula kyafuuka ekirala ekimyula kifuuka ekinyoola ng'embeera yakumunyoola bunyozi abunkenke takyatereera kakadi gw'ogambye simanyi bala agugumukanze mukazi wange yasulanga kawundo wangi omukyala yasulanga nga kawundo amagulu gasula mu bbanga gati abanga ateze butida kumayumba g'abantu
Byonna byonna obulamu bwali si bwangu nnyo. Nakona kumunale wendi. Nibakulyanga nyogoga. Abanyogoga. Omanyi okubanga obeera n'omuntu nga buli kiraafaamu. Ng'oli akalambala nga banga mu mayiti nga naye okwata tewali kyenyeenya. Agenda maaso n'okunyumya ebizibu eyasanga ku mukyalo oyo gwe yagwako. Bino bye musanga abakazi kubo n'owasa. Kyovola bannazzikuno nga bajjajjaffe bawasa nju. Olimbu yanaabanga ekiro ate ssaawa munaana. Ate nga wamala okweyiwako amazzi abeera akaabanga biwugulu awugula atambulanga kappa olumu atambulira ku nkiza ati ne ngamba omukazi kiki munange yasoose n'awulira nazisinawulira atuka nage nange nenyagalamamamo bibyo bagenda maaso bakinyumyako omanye ebiseera bino oba ebiseera ebisinga embeera bw'ejja n'ekufunza engeri yokka y'okusimattuka embeera eyo yakuginyumyako kuba mubonyumiza mwe mubeera oba oluusi ayinza okulekani akuwa amagezi ku mbeera gy'oba olimu baabo kale n'obulamu tebubadde bwangu era ono ye ebibyo byafundikira omukyala baawukanye gweni kati omuntu akola atya kuba obeera n'omusajja ng'omwagala musajja ng'aliko emizimu gimuli bubi ng'ekyokola ky'otamanyi oba olina kulaika ndi okola ki olwo naye ku mukazi ebitambo ebyamuliko kyali kimunywezeza ekitambulo akuba kiri kandi kyali kigoba bantu kati ono omutwe ogugwa engeri gye gwali omugumumuuka omanyi mubaamu abantu ng'emitwe giri migumu ng'embalaza kati ekitambo kyamukwata we yagenda okusera omuntu yasera pusi ku olwo so munange nno olwama ebintu ntandika otambula ku musawo era ekitambo engeri ekyamutawaanya omukazi yali amaze omugoba naye yali amulekedde ekitambo kyekyamulekera okulabika ndi atambula ku basawo anoonye engeri gy'ayinza okuyambibwa kati munange oli mami ate yali musajja muzeyizeyi nga mukulu mami yafa omwaka guwedde era mukama muwe kiwumulekse mirembe munange eyalagirira netugendeeyo mubyaleeyo agenda maasalaga ani yamulagirira awatuufu we baamubonyeza lwakuba ebyembi eyamulagirira gye yawonera yagwe yafa yabodaawo ebakutwala anaali bakutuusa tugenda maaso munnange nno ntuuka ew'omusawo ebiryebyo bitiisa nabyo okunzijanjaba ekitambo emboozi ekwatagana ku lugero lw'obujjanjabi nayo mboozi ndala bino byonna abyogera we bajanjabira ebitambo era lwe lumba oluluma omwami omugugu muguli bagukwata batya kuba nakyo kiringa kirwadde kirala kiganga kati ng'amulagirira ekyalo ky'ekiganga awagambibwa okuba nti weewaava ettuufu eryamuvumula ekitambo omukazi gwe yalonda ku street yali amulekedde kuba kyoba olina okugendayo bw'oba waagala kuwonya balo mugende eyo ekiganga oba toyagala muwonya noba mu maka ago wabula bw'oba waakugenda ogenda weesibye munaana kuba 2 3 5 6 zonna tezimala kono nti munange neeyanziza ge magezi gajje ku mukwano gwe kale ng'omukyala ayagala omwami nga bakwata kubo nga bayitawo nga bagenda ekiganga kadi baabalagirira ekiganga ezandibadde nga kamera za security waliwo obusuwa obubeera bwaka efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso mwereke gwe soko olindeko
Wali wali wenkala mtete weri kuchi elinge vugalore wechusa weza. Banangi. Wali wenkala mtete. Enkala mtete. O mukazi na atabuluwa. We watufa wala giridua waino kule ikani baya ambibuwa. Mbusima nyawe waino kubaba ya origine duwe gula. We wali edagala elino bajanjaba. Ogendo tuke eri ya kuma kumuliango nkara mtete eno waliwe nkara mugugu. Waliwe nkara mugugu etuderi esazeko. We wali edagara eri nukule kani limavumula. Efili mwe genda maso. Ogenda Waliwe ndetede bizibu. Kumbe waliwe chitambe chijia chiyomba. Ekitambo kijja kiyomba. Eno babigoba olugoba waliwo ebifulumanga biyombo erwanye bubi kuganywa ezo tabuti. Ebifuluma. Efirimu egenda maso. Era twagala tumanye eruda gye bigwera ne sinema. Bamuyita Fadi Waligo original names. Tambula tonsukuma. Tambula, tansa koma. Na watufa woku yingiri watamanyi. Mwami na mchiara, etufu liva wala, edoboze liva mundweli. Oba tudeyo. Doza tudeyo, bata nse kusugumbiza. O mchiara ye kwese mgongo guwa mwami. Atenge chokule mbela ya badachi kutekao. Na yetawa tugende tugende efilimu egenda maso nga bayingira munda okuyingira mu ndowuliranga nnyonyebuze weerandinga nyirako lwaki mutwe simbako temutula ne batula wansi batude mu ntebe musunika ebinyomwe mwazi bajja kutaka eno wanajanjabwa okujanjaba okuli eno kunakola temutunulira mutu nulira ani mulingiza mulingize misambo misambo jiringize weyagala genda tu omukuru navayo sali matiyo ligina nemoze yena nyini musaba mizi saba mizi ya mirebi bimiribwa tugende maso ne film nabulira mu kitenge muimuke mujo naole nabisu musembere mulabe kati we yamiri yabulira mu kitenji efirimu egenda maso yabulira mu kitenji ogendo kwerekereza wabera mu kitenji ogendo kwerekereza nga bajja ku TV eyabulide mu kitenji ali ku TV chokali mu kitenji egenda maso mukwate mu TV mwayisa tonywe tonywe kunywere oyagalanze bankunywera musajja watu kwekwate kubo anyweko mulimu akasai oinoka nywanga to nyikokenyinyala wenyinyala dagala yangu wa
Undi kwe kunywa. Hey, obzapa. No. Musajja mukuru ng'ayitawo ye nga yeddira eri mu bisenge mwayita ETV ng'evwako ETV ng'evwako Gendo kwetegereza okufuluma aliwe abijirikiseri olwamala okunywa kutusaayi bye batandika okulaba tebabitegeera tebitegeerekeka efirimu egenda maaso abakulu bali eno enkala mende enkala mgogo enkala mtete enkala mende zitu kwere jina wewe ukatigi ono tau nyiriza aheneka akambia chini omukazi ne bamugobera ebweru waliwo omukulu atula wali abalaba ono ngatajja omwami yasigadde munda yekka kachini ogenda okwetegereza kumbe ono ayagala abanyweza oluji lwagala gwamu tugende maso oluji lwagala waliwo ekisindika ebweru tugende ma kumbe waliwo ekibamba kyebaali bagoba mwangobera kikini nekijye mungo basi wakikakyammwe muli babi ekibamba baali bakigoba oba bakijja kwani bambi kiri ekibamba okirengera kikalindida kalindida ekibamba kikalindida kiri ekibamba kirala okirengera nze nenjala ennuma kikyanywa ku musaayi oli babi nnyo omuntu gwe mungobako wakikakyammwe kiyombesa emisambu egyakigoba kikalindida kalindida ono alwana na luggi baagala luyitamu oluggi waliwo ekirukuba banonye eddagala oba kiyomba mu lulimi ki kikalindida kyakayomba kiyomba kiyombera mu lulimi kirina olulimi mwekiyombera tugende maaso n'ekifaananyi era twagala tumanye ludajja bigwera ne sinema mwana muwala akyalwa nenembeera kale katuve enjala wajja katuve mutuboyaboya ogendogeregereza oluggi ne lwegudde ogenda okweregereza omujjanjabi otulese eri ssebo kati atebikakenda ba ogenda emunonya emukolera olugambo ku misambwa nyini olimu amagezi kirawe mutwe gukiringa obusiru bannange kati ye mbadde ntudde nange ntandise okulaba ebintu nga bintiisa nazze kunzijjako bigulugungo ate ntandise okuba nibyenda sibitegeera n'agamba gwedda mbyomuzannyo
bye tugezaako kujjako bijja kuddira oyo gwoliko gwovuma w'amaaso asa tujajja enkala menye neeyitawo agenda okujjukira nti bubadde bujjanjabi munange tumvaamu tomvaamu munange mpangalidde mumbeera y'okubonaabona bbanga ddene mbadde nsaba byonna ebizibube nga binzijibwako essaawa eno asonyiwa omuntu oyo kati enkala mmeeme ate eyina engeri gye yeegenda maaso n'okulaga nti omuntu ono asonyiibwe kuba okusonyiwa kuli eri katonda ate ffe ebitonde lwaki tulwawo okusonyiwa olabye bagambye enkala mmeeme emmeeme agambye tube nga tukusonyiwa senga tabadde oyo senga tabadde enkala mmeeme obadde tosonyiwibwa kati balina kudda munda tugenda maaso ha munda tewaddika muzeeyi ate okoze ekyawo naye kwe kuyimirira kali kumbe amugjeemu omu omanye omwoyo gulwawo okutya omwoyo bamwigabanyiza 1 minus 1 equals 2 omuba omugjeemu omu ofuna babiri okwate kuba okudda munda omuwala oba ngende oba banange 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 ebizubiri wano ebweru waliyo enfanyule buuza nziyamu kati gwotayogera ki tukubuuza toyanukulwa yakunyiiza bakulu nkubuuza toddamu oli mu kigala lwaki twagala kuddamu oli kigala yafulumirawo ono n'akomawo omukazi alina kulindira bweru yitawo tulina okuleka tukola omukolo emikolo girina okukolebwa ate tulina kudduka tulina okudduka akuna kyakumyana kabona takamyania tutakuba wewe bonte yako tutajabya otali ya wewe yabise tujje wawe gwe basanga akaswenene akaswenene n'abajjanjaba yennyini yavaayo muzeeyi tewandiduse gwamanya obuswenene oli musiru lwaki mwagambye ekitambo kyekibaluma lwaki temwayogedde ndi buswenene tombuula byakisirubyo obuswe nage mukujjawo nina kutugenda kukozesa gwe ebintu biri bisaana kulembera kati gwe wekibanga mutandise byakunzanyira kuwe pitapo ekintu tugamba kugira muzeeyi siddayo kaswenene naawe tonsindika genda olingiza akaswenene nkugamba mpitaako wano otengerera obutenyeenya yadde okusomoka n'agamba kyolina okukola katulina okuleka tosiba amanyi ga kaswenene linnya ekigere kyo ekya kkono ng'okirinyisako omugulu ogwa ddyo ono atidde ekigere bw'okijjako akaswenene katusi kandaba oba kajja kaako kajja waliwo ekipapula awo ono mbayagala kwekweka tamanyi kipapula ekipapula bannange ekipapula oli kimumize kumba akakulu kaakano akakulu kaakano akaseneje akaswene akaswene ayagayalagwe ono yawuliranga atidde bamuganya ekigero kita ekigere abadayina kumba ono waba alinye ku kigere g'emaanyi ga muzeeyi ate ekigere akijeko kati simanya ba muzeeyi akyasobola amaanyi agananyweza akaswene akaswene ogenda okwetegereza
Empower Yamani. Dracom Yokra, what do I ingrate to Bochi? I link is a Tamany no Gendo canyons. Gobaga Biari Yakuchi Gede. I don't know about that link is a Kaswen, other Kaling is a Muscat. I link is a Kaswen, a Muscat. He's a Tokman. I'm Batan Karaba, I'm Batan Yanda Obaka. Akaling is an Abaka in nature, what to Olinga Robu Sidu. Olimwa magazi. Entegera ya mwaka ki. Mwanangu Utunula chitochi mainze mlengera. Emandwe ya enyindo. Karaba wala. Eno tochari nyindo. Emandwe ze ya kalengera wala. Kalidaba wala. Eaka kasera. Enyindo ya kalinduweze. Kalinduweze. Munyo. Ho. Emandwe ya matu leweja ewambu ya matu. Utufuna sendezo. Kavala ango wejango omere bangu. Emizimu tejikwatika. Twaka nyoko ogera. Buli woyogera ngejjo bunyaka mwa kamwa ate misamba jirijo nyiriza nyaka mwa. Kakati olutalo lino genda ku next level. Pitako. Ekizibu ekiriwo abana bano bonna bali nekyejo. Natandika Atandis. Amume tugendo genda. Wawe tulaga. Kati ataba janya binamwe muunze mzee imbade manyimu ya bae mioyo mbaba amanyi. Yingi lano tugende. Neka jongambo utia. Nyingi lano wantu awataja na ndebe ya amazi. Uwawola batuja awo muenda. Tugenda mchikuli. Awo tuja awo muende nawe tuino kwa atawo. Some boxing, but then feed it to us and nobody's eat the character or number gillas, putting them gillas. Mugambi, Boka came. Tina, we Bamugamba, Bukaga, and your Buka. May you take a car? Wrong number. Tom Buzabuzan, Kugamba Queen, get a jira, so you are no Yagarakura, no Yakutun, Akasu and Nekajaka to sang. Nina Katisimanian Buka Weba. Mutra in get a jira squanza. Come on. Alimukutia omutu ayingira ate girasi kye kibuzo omuntu ayingira ate girasi kye kibuzo anga boseka onimba ginasi ko rengo wadde asima kobodo atandise okwe fulani mulwadde asima nyathima muluma simali gwe bagamba basima tebabuka ehu bagamba basima tebabuka buka mango Goddaku Omuliango Guba Ying is a Kadivi Giras, Bagurabi, Neomuliango Guba Fulumia Kadivi Giras, Tibamani. The Chapon is out. Gueto to Gida, yes, I get the Bambido. Kadiba so sayo. Museevans and the Kangira and Beda Adimnan sang. No mutra gunumang and if Nekum Pekas mutra. Yingida. Sakala byakumbuza buza.
Sagana Yakumbu Sabuza Ingida. Make a chat, told you that we can't judge you. What have you judged? Boring is a mulava. I told you, can do Yawaka swan a kaja. I take Katim there to sauce in the government. Only Musirun, so Kayo Duke. Everything. Kati mwemu la ikatemaze kujanja wanja kukuba. Jani kujira. Mkuwe. Mbadi sabizubi ya mwe. Mpitako. Mzeye usukumabanu na hawe. Jangwa. Yungira. Obange ende. Waluwe ndwate zimunga enzi janjaba. Teja kubanyangu. Waliwe ndwade ezimungu okuzijja njaba nga tekijja kuba kyangu kati bwe mbuka bwe ndi muzeeyi nyinza ogwira oli ogwirani oyagala kwesuluwaza obukandu kano tetujjamu bale ya kusoosa eyo yabadde tajjamu oyagala kwefula mugezi ono naye n'asinziira Na sinzira. Yangu wa. Bas. Ya kama nira. Okendo kwetegereza. Walu wajja n'ekiso. Ono kijjuku ku musajja mutoto na bwati mumpi ambadde saati jjabe yabufu. Aina omuntu gw'anoonya? Abadde ambadde empale myufu. Wuliriza nnyo wantu wano. Namulabyeko ddako. Ono w'ekisawo aina gw'anoonya bw'akaaba kiki nga gw'atakuba okutambula efirimu egenda maaso eno kati waliwo ali muggakoleeza Yeah. Aliena ali mugakoleza. Tugenda maso. Ali mugakoleza. Aba chaga kuma kali agendo kula waluwe chija kumbe mutako we chisawu nada mkutakula omutwe takanga ita tugende maso emu kama Majestic Plaza level 5 eduka lili namba 8 ono chisawu chino chachi Badongo waini ngeje wa kuata mwebi sawe waba atunze mwanyi Haba chile langa mwana Echi sawe chili mochi Kati ya wadaga kisa Gagome nilugendo kwete geneza Wano tewali ali wofu bila we ngwala sawa kituti ono mukutya na ya duka deni nono na agenda nacho kali bana ate mukuyingira girasi basibira wano ono wama sasa tu tawunyiriza alengera wala baba obadde ki
Chichi. Singa sitwanguwa. Sele nuzanikira mikolo jomuntu omala. Ogenda okwenegereza. Esente ekituufu bajjajja ade bafubye nga basobodde. Abaali baamuguza enju sente zonna buli omu gye zaayita zazezezza. Era ne zijja zidda mu kisawo kimu. Naye sente okusinziira nga bwendabye ate ono nno atandise osesema. Atandise okuzza balance. Tabanga yasoba. Kuba omuntu waba afuna olubuto yandibadde yatereera. Naye bw'aba yalufuna aba yasoba busobi. Kali baatuuka ensiitaano we yabadde n'ayongera okulengera bajjajja bandaga ng'abatalina ssente bazimugiddeko wano emisambwa nejogera otayizibwa waliwo akompanyiziddwa genazo omukumpanya bajjajja bandaga kinawo zino ssente zino wazifuna mu makubo makyamu ssente zino wazijjawa wuliriza woba n'esente zobbye bubbi era zikusuula mu bintu ebyamaziga sente ez'omukisa ziba ziba muntu yozo kati yali avuga bugaali obwa booda yali avuga obugaali buno obw'oku kisaawe njagala olabe nyumba jinagula obugaali bwe yali avuga buno obw'emigugu yakeera ku makya alina gweyatwaliddeko emugugu ne bamulekera ekisawo agenda okeera ekisawo nga kirimu sente ye n'azimbako enju teyamanya n'enkyo gye yadda bano abaakwe yapooti abeera atambuza akulula busawo bwabagenda n'abajja kibu nnyo oba yingira mu kintu kino tulina kumala kukimaliriza ffenna kati ye omwana bw'amanya olengera bino ebintu ebiyitusoboke ayagala biddukamu atandise n'okuzza balansi tamanyi oba ali lubuto nze ekikulu kya byonna ebya ssente baoba jaizani bazaizani ekikulu tulina kuva mu bizibu bino egenda maaso ngene mbala okutaliriza abantu abo kati abe gye biggwera baba baasi ono yabadde nazo yasaliddwako yamutunuulira omwekkaanya muzeeyi najja avaamu abantu nga bataano n'agattawo ono si yalina ssente alina ensimbi aliwa kati yabadde ne ssente bamusindikira olubabu abadduka yeetega okwagala oggwa ne bamunywereza mu bbanga ensawo n'egwawo wulira aye bakaba bange kizuuzi najja ayita kizuuzi oyo azuula ebibuze sente ze ezibadde ziriko emberebe zizizuuliddwa olwa ddembe kati okutwala sente zino owananyimizo gye wazijja era naye baamugamba senga sente zino zaali ziva muntu yo ezo wandibadde ogula ennyumba ey'emirembe etaliimu mizimu naye ku lw'okuba sente zaaliko omwoyo oguzirondola ogukaaba y'ensonga lwaki wazikolamu ebyo binaakuleetera amaziga kati okufuna emirembe si kukwata ssente zino wadde zizuuliddwa wabula n'ekyokuzizijja oba okuzizwala gye zaava eyabadde abbye ekisadda kiweddeko yaweta buwesi ono alina kuddayo atandikire ku ze yalina ssente zo zizuuliddwa era ekyaddirira mutaka kwe kweyongerayo alabika okuba nga addayo okuweereza emirimu gye ne bano nga beeyongere nze byaza simanyi tuzize kanyizo tunaamujjawa atandise okufunamu endowooza endala anoonya waasigaliza ekisawo
sobo chombo nya wonya zako chiki. Ebyo byembo nye bonye bimara tudda mukumbo nya bonya. Enda banange. Zaich so. Omukazi era ni baukanya banungu mwami yakalafuna. Kale kanda bo banchiza. Kumbe waliwe yali awulira ogeza nota zizayo. Ogeza nota zizayo. Ona ba agenda. Waliwe yamuyimiriza. Waliwe mbozi agenda maso. Byali biwedde kweri. Tebinna gwe yamuyimiriza yaliani. Era enkala mutetezi zaali zitesa ki. Abadde Fadi waligo sanyurozi nsubuga Umar. Nina mulondo Olivia. Tubagala nyuma ne bagira bina Uganda tenga oli Jimmy Zebadi ukweriza. Akume.